mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Sega wamuresheti ge mannya gange, gwe we nawe nagenda maaso n'okubeera ng'otekako data okulaba emboozi zonna zetubeera tukuteereddeyo okola ky'amaanyi. Yita ku 07 09 85 52 kujjanjaba abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma, omugejjo kosa n'abasajja nga kusaidi ekisenge tebitambula bulungi. Katutandikireko wali eri ekiteezi. Waliwo omuvubuka amanyikiddwa nga Derek wasibire myaka 20. Ono mutuuze asaidize eno ekikoni Makerere. Omulimu gwakola tegumanyikiddwa newankubadde nti oluusi bamulaba yeenyigira mu by'okukanika amazzi w'ebityo. Mu mbeera bw'etyo yasobodde okubeera ng'afuna omulimu saidi za wali ekiteezi era n'agenda okusobola okulaba nga munnange abaako akalimu katuukiriza afuneyoko kasente. Nyinimu baamulagiridde omwami ono Derek ne bamugamba nti yajja osobola okukola ky'oyagala okufikisinga obulungi amazzi ate ekizibu ekyo nekisobola okubeera nga kiggwawo. Mu kumuleeta yamutuusizza era n'atandika okkakkalabya AGJ. Omwami ono Derek mukama we yabadde amuleese okukanika amazzi baamukubidde essimu bwatyo n'asobola okubeera ng'afuluma akutula eddiiru gye babadde bamukubiridde essimu. Wano yagendedde n'amaaso n'okubeera ng'alabiriza, yatunudde eno n'atunya n'eri n'alaba nga tewali amulaba, yasobodde okuba nga yesolosa n'ayingira ekisenge. Mu kisenge eno gye yasanze omwana wa mwaka gumu. Ekyamugidde mu birowoozo bye kwe kusalawo amusobyeko. Yaggyeemu engoye bw'atyo n'atandika okusobya ku mwana ono ow'omwaka ogumu. Wakati mu kumusobyako, nnyina w'omwana ono yabadde azze kumuyonsa, yagenze owulira ng'omwana akaaba okutuuka munda nga omwami ono Derek wasibire ali mu kusobya ku mwana we. Olwamulabye yatidde nnyo bw'atyo n'ateekako mangu engoye ze n'adduka. Omukyala yagenze otunuulira omwana we gwe yabadde azze okuyonsa ng'avaamu omusaayi omuyitirivu era bw'atyo n'asobola okubeera nga muddusa mu ddwaliro. Kale abatuuze saidi zaawo mu zooni y'ebbumbu ey'ekiteezi mu tawuni kanso y'e Kasangati munnange bagenze okutuuka okulaba guki ogubadde ng'omusajja ono Derek wasibire yamaze dda okumalamu omusubi. Baamunoonyezza era mu kumunoonya okakkana nga bamukutte. Kati akulira poliisi saidi zeeyo ekiteeza amanyikiddwa nga Perani Businje agamba nti ono bagendagenda basona okubeera nga bamutwala mu kkooti bamuguleko emisango egy'okusobya ku mwana omuto. Naye nga kibi kibi nnyo kibi ddala. Kale ne weebuuza omwana ow'omwaka ogumu wababeera bakuleese okukanika amasanyu oba mazzi, lwaki tofokasinga ku ekyo ekikuleese than okwono n'obulamu bw'ono omwana omuto ebbujje mwana muto naye yadde alaba nga asobola okweggyirako eyiye ekintu ekitabadde kirungi n'akamu n'ak'eddagala. Kale nze Sigawa Murushidi.